Ok, tu gamba bana faba Institute of Social Works, basangwa ili kubali ntu marodi wabu basanga. Osobole kusoma masoma genja, lo baina basari zebi kumi bibili bila ambida. Katiko wanga tasobola kufuna basari kwezo, okudia kunga mbutufu, ili kisiani chikutambuli yako. Amwana mulenzi nume, oise mulu imbachi? Bradina, ula Bradina palo kafeno. Osobole dua ula mzine wazo? Aya, ndo wakala nyoro. Mm. Wero sebo lwe kugamba ulu. Aka kaimba keko kuva mpozi wa Prince Job Paul Kafero omugenzi mwana mulenzi mwagenda okuya tukati tusimbule ndoza tandike boko bayire ah Jifulume nakaoya jifulume nju yange mupangisa olimba gwe buliru kyano kunama amagurugo yauza umeme navako TV nebaluka nebalugune myansa zemubuzina bwempale yange mumwenta denswere nkadde usitamare zimba nobusagwane wanda presha nestuka sukari nalinya oyo ani anazimba kyemanyo bontegedde magombe nkulengedde bulungi emmanju wositamidde ng'ofumba olwo nekimanya newofumba byakukona ogezo nkunamire ng'onaaba nga we nawulira ng'oyogera tokwambala empale wakuvaako kuveeyo mu myaka munana onkunamire ng'ofumba nga we nawulira ng'oyogera tokwambala empale wakuvaako kuveeyo mu myaka munana ze nkoyo kundaba ng'onsoza nga mmanja nakawooya zakazigaakamu okukazimba neeresa bingi ne nkamala omwenge omungi gusirwaza ogwo nakuvaako ndi muvubuka n'enjaga yennyini ojigezaako era nafuwamu ebiri nga ngweri emyezi mukaaga egy'emabega egyo nagivaako sifa wamma buli we nkubanja n'onkunaamira kyokka emabega wajjula dde enkonge juzi nakkirirawe seeta neewole obukerenda ng'okutta kibbiya awoonywamu ne suupu w'enkoko ng'owuuta olulala natookotaawo emabega nensaba nebbaafu nensindika mufuuwa abanje wamuddamu kimu bw'abazira naawe emabega wabazi b'omuliro gwakazaana ebyokunamidde ng'ebimuli by'oluggya luno ekirala tonaabira mu mwanyi ogeza onkunaamire ng'onaaba nga we nawulira ng'oyogera tokwambala empale okuvaako kuveeyo mu myaka munana onkunaamire ng'onaaba ogeza onkunaamire ng'onaaba kwata microphone ogeza onkunaamire ng'onaaba nga we nawulira ng'oyogera yewera dda ndi wakunaamira Land Road Kimulana okubera bwanaanirodi nabwo nno si gwangu. Ennyumba zo ne zikunamiza. Nedda baba agezaako kunoonya w'anaakuleetera obuzibu abeere ng'enju ze asuliramu za bwereere. Okiwulidde? Biba bikemu. Omusajja era kwokuba naganja akayimba kalinkano akamu akazigo kazi. Neerekereza bingi. Neerekereza bingi kandi gwekala okasuliramu bwereere. Kubanga akimanyi bumanya singa kino kyakola Land Road agugwamu omutego kiba kiwedde aba asulira bwereere naye onojjukira akazi gaayinaaka kamu era wasuubira okujja ssente ziwerera omwana mu nasale tugenze kakati omwana mulezi kalalanko moyita mulimba ki bulakuta omuntu jani abagamba yo gulavite finale gulavite noyingirawo obubi nnyo obadde oteekwa buteekwa webaleero ero lwenyini kabisa Okay, kayimba ni abagamba okuva gravity omutuju okawulira bulungi nnyo kati omwana tagala bendira ekisikirize kyalesi kyekyo kirwana akay tugende Tateza ndi muka mwenga bule tika rako makamanda ndi munda muka dongo feba karuma tandanza waya bato vita ani ya wagamba kala lanko magwe mumu sovola boom musovola buli mwabu menko wa manyile mize jokuru zinga ani ya wagamba kala lanko magwe mumu sovola boom musovola buli mwabu menko wa manyile mize jokuru wajidi boom kamsaba dure boom akabalangulonga wenkuma foroma yonjaka la ben polongo tao na disimole stika timfuse bigo ni dusty super yani
untouchable. Comfortable. La comfortable. Oh, ben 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 la comfortable. Omupira Chelsea yetabye gole yo kubiri Liverpool chali ku zero. Oli yasaje mane gwenda bya. Edagala lya fego atifundi labika yali furude. Alex Kitonsaki oba message zigenda zeyongera. Baga abantu babe mu bende bagamba mu bawe branch eye mu bende. Ndoza Kampala baleka abakalubiza. Naye owe Kampala osobola kubera mpozi ngoyita kusuma lije twakuwadde nokuba bakutusaako solai bulungi nnyo gwajeetaaga naye ndoza branch bagenda kikolako bulungi nnyo. Diti sola CCTV cameras. Netugenda wa mwana mulenzi. Weaver bad okuvewa butunguru. Kalegeya. Weaver bad okuvewa butunguru. Waise mulu imbachi. Nswanjele Master Vincent Segawa. Kwewe njini. Kona. Akaimba akuva Vincent Segawa bakayise enswenjere jite liana saire iyo abagalwa nalose chiroto chichino na ye chankanze nyomo muliri mwesula nalose ntude kuntebe ya musambu ona gusambira mu Uganda kureini abantu bacha chanchize ndulu nevuga kanze sentebe wati mu Uganda mwesula demokrasi ya Uganda gwetunulira ekisanja chiba chetano netulondo mupya besira bali tadderi ku Bobi Walaji nabayo wempite bali akalulu nenka wangula abantu berali kiride chachi nadira kubo musajja waito kujja kwali kuduka abantu beru wero bona basamalira kubaba mumanye tumba mutamegeka beba muwanike kibanyine bamunyokeza bo yali anonyeze kwa basajja bakawenkene zenange kanyini mulina tandiso kutya chemba sala sala mageza gokumwewonya awone nkube simu ku kitebe kya America ne bampa swaziniga lembo ne chakinolesi baje banyambe ku nsonga ya security na Eva Ruddo kutuka webankumira omusajja najja ye mundu ziba kuntumye ntanka ne guru neka yagala kunkuba mpasi ne nyonyi mige zisulo butwa ko se mundu zika sefulia ze ye kumisa batandisa kuba masasinga weneoma nga gundi ninga komando wa America nyonyi yalese balembo oyatukira kwame mundu nevuge yale sichumisoni abantu baweze nkaga be basibyakaba ngata babuse ne bisagote bagambika
musajja twamukutta ne tumutagula era ne mmutwala nnimire mwanyi wa butungulu era kati ali wange wakaje mukuumira alina n'olimennyanya emisiri ebiri bw'anaamala okusimba kasooli musumu we amuggyako obugagga bonna bw'alina ewaka nje mbugabira abaafu abeemulugunya tibabadde baafuwadde nnyo ku mulembe gwe maama lindako kirooto kye ndimu muleke nsisimuke wabweru emiggo ginninda ogusajja ogunene obutuuliza meeting. Yes! Yes, kirooto! Kirooto, kirooto, kirooto! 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 Mumupira, mumupira katera bagulaba bagunyumira mugumanyi. Timu eyinza okujja. Ngeyina ba Dangerous Strikers be babagambye nti mumakinge nnyo Cristiano Ronaldo. Oba mumakinge Messi. Abantu babadde mukumakinga Messi oba Ronaldo. Omuzanya atamanyisa jayita n'alyoka abakuba akatimba. N'abakuba erisumagiza. Kati omwana agamba. Kyo kirooto kyali kimugamba. Kye kiraba banne balitadde ku Bobi Wine. Bobi Wine. Ye n'alyoka alabiikiriza okukakana. Mabirizi oba ye. Yes, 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 yes. Neba nange mwaba mutya kati fetu mwali ruda wanga tubakuba mipira ejo jonna mwali wa nga bakuba.